aduwwun muve mu jjana yange ng'abamu eri bannaabwe mufuusikidde ddala abalaba ab'olulango. Omusajja ng'ajja kubeera nga yeekengera omukyala nga n'omukyala yeekengera omusajja nga ne shayitaani gye mulimu embiriri ng'abantu mulabe wammwe ow'olwatu. walakum fil ardi mustaqarrun mugende mu nsi muli obutaka wa mata'un ila hin era mweyagalireyo okutuusa buli omu ekisanja kiro ekinaggwangako n'abeera ng'ava ku nsi eyo n'abeera nga addizibwa eri Allah subhanahu wa ta'ala. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. قال الله سبحانه وتعالى ناقام بجج في آدم عليه السلام نقاككن كنسن مچالوي فيها تحيون منسوم ممجوك وانقالوا برام بنسي وفيها تموتون تمتكا وممجوك بيرانغا مزيكي وانغا ممزوك فوا ومنها تمتكوم tukhrajuna mugendo kujibwa ngekiyama kibadde kituuse mugendo kufulumizibwa mugende maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala buli omu abeere nga ayanjula emirimu gye nga bwe gyatambula kuno ku nsi. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. يا بني آدم أبانجم أبان آدم قد أنزلنا مزمة السزا عليكم جمولي لباسا إبيامبلو يواري بجوك بكا سوآتكم وبفوبيا مبينسوني وريشا إبيامبلي بلالانغا بياكوينيريزا الله سبحانه وتعالى يتوي إبيامبلي ببكا بفوبيا مبينسوني إبيامبلي بسوكا kumibiri gyaffe oluvannyuma ne tusaako ebyambalo ebyokwenyiriza ebiyita mu bantu n'oyambala abantu ne bagamba nti wamma otunyumidde otuwoomedde walibaasu ttakuwa naye ekyambalo ky'okutya Allah zaalika khayrun ekyo kyekisinga okubeera ekirungi singa omuntu abeeramu akatya Allah abeera ng'alina ekyambalo ekirungi ekijja okumuyisa mu nsi muno ng'ali mirembe ate kimutuusa eri Allah subhanahu wa ta'ala ng'asiimiddwa. Dhalika min ayati llah ebyo byonna Allah subhanahu wa ta'ala abikola ng'asinziira ku maanyi ge la'allahum yazakkarun oboolyawo abantu babeere nga basobola okwebuulirira ne babeera nga bateeka mu nkola ebyo Allah by'ayagala ne babeera nga bewala ebyo by'atayagala. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزعهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. يا بني آدم أبانجم أبانا بادمو لا يفتننكم الشيطان الثاني تباتيكا ngambikemu byayo nebawangula kama akhraja abawaykum min aljanna nebubeerera ddala nga nebakola nga bwe yakola bakadde bammwe ababiri nebaleetera okubeera nga bagobwa mu jjana yanzi'u anhuma libaasahuma yabambula bo bakadde bammwe ekyambalo kyabwe Allah subhanahu wa ta'ala kye yali abambazza liyuriyahuma sawatihima nesobola okubeera nga ebalaga ebifo byabwe ebyensonyi ne bibeera nga Allah yali abibisse oluvannyuma lw'okubasuula mu kikemu n'abeera nga Allah subhanahu wa ta'ala abambudde ekyo kye yali ababisse ku bifo byabwe ebyensonyi olw'obujeemu bwe baalaga ne bagondera shayitaani ne bajeemera Allah yali abaganye okulya ku muti. Innahu mazima Allah subhanahu wa ta'ala ategeeza innahu mazima shayitaani yoyo yaraakum yabaraba huwa ye kennyini wa qabiluhu nejjeerye sitaani n'ab'amajeege abo bo batulaba min haythu la tarawnahum ate nga Allah subhanahu wa ta'ala teyabawa maanyi gamulaba sitaani. inna mazima ja'alna shayatin twafuula sitaani ezo awuliyaa nga gye gigenda okubeera emikwano lilladhina la yu'minuuna eri abo abatakkiriza. omuntu w'abatakkiriza mateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala aba alina kubeera nga akkiririza mwabo abo abajeemu mwezo shayatini Allah subhanahu wa ta'ala ezaamujeemera ne zibeera nga zeewera okubeera nga zibuza abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala.
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون وإذا فعلوا فاحشة abantu singa bamala ne bakola ebivve qaalu bagamba wajadna alaiha abaana bwe tutyo bwe twasanga bakadde baffe wallahu amarana biha ne katonda bwatu bwe yatulagira okweyisa ayo yakka mu kiseera abawarabu bwe baalinga nga beetooloola kaaba nga batambula bwereere nga tebeebisseeko ku mibiri gyabwe engoye baagendanga beetooloola nga bali bwereere ekikolwa ekyo Allah kye yayita ekinene ennyo ekyekivve ekyokubeera ku nju ya Allah nga bali bukunya nga bwe beetooloola naye bwe baababuuzangako nti embeera eyo nga bwe baabagambangako nti embeera eyo gye mukola teyaalisaanidde nga bagamba nti bakadde baffe naffe bwe tutyo bwe twasanga bakola ate Allah subhanahu wa ta'ala bwe yatulagira tubeere nga tweyisa kul bagambe inna allaha mazima Allah la ya'muru bil fahsha'i talagira bukaba bwa kikeekyo talagira neeyisa bw'eti efaanagana ng'eyo ey'obugwenyufu atakuluna ala allahi mwogera ku Allah nga mumutemerera ma la ta'lamuuna bye mutamanyi قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون قل bagambe amara rabbi katonda wange yalagira bwe yali alagira mu biragiro bye bilqisti yalagira bwesimbu na bwenkanya wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin mubeerenga muyimirizaawo feesi zammwe ebyenyi byammwe mubeerenga mubyolesa nga inda kulli masjidin nga mubyolesa nga mubitwala buli awali omuzikiti okubeera nga musaala waduuhu mubeerenga Allah subhanahu wa ta'ala mumusinza mukhlisina lahu ddiina nga mutukuliza ddala ku lw'eddiini nga temugitaddeemu kusamira wadde shiriki kama bada'akum nga mukikakasa nti nga bwe yabatandikawo ta'uduuna era bwe mujja okuddawo Allah subhanahu wa ta'ala we yalina obusobozi obubaleetanga temwaliwo era yaliba n'obusobozi obubazzaawo oluvannyuma lw'okuvaawo فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون فريقا هدى waliwo group Allah giyateekawo nga yagiwa obulungamu wafariqan wabaawo gurupu kuno ku nsi haqqa alayhim ad-dalala nga yakakatako kuyokubeera nti ejja kuwangaala ng'ewangaalira ku bubuze innahum mazima abantu abo abajja okuwangaalira mu bubuze ittakhadhu ash-shayatina awliyaa min dunillah bebaasalawo okubeera nga baganza sitaane ne bagifuula nga yejjanga okubeera ng'ebawa ebiragiro min dunillahi ne baleka okusinza n'okuwulira Allah subhanahu wa ta'ala wayahsabuuna ne batuuka n'okulowooza annahum muhtadun nti bo be balungamu abantu ababeera nga bagoberera sitaane bawa obujulizi nga bagamba bannaabwe nti bo be balungamu okusinga bano abali ku ddiini yava eri Allah subhanahu wa ta'ala bo be batu bwe balowooza يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين يا بني آدم abange abantu خذوا زينتكم mukwate ebyokwewunda byammwe ebinyirivu inda kulli masjidin bwe mubeera nga mwolekedde wali omuzikiti gwonna bwe mubeera nga mugenda eri enju ya Allah okusaala mubeere nga mwenyiriza bulungi nnyo mwambale mubeere nga muboobedde bulungi nnyo mu byambalo byammwe ebinyirivu wakulu ate mulye washrabu munywe wala tusrifu naye temudiibuudanga innahu la yuhibbu almusrifin kubanga mazima ddala Allah tayagala badiibuuzi bw'obeera mu byokwambala mu byokwenyiriza leka kudiibuuda bw'obeera mu byokulya leka kudiibuuda bw'obeera mu byokunywa leka kudiibuuda leka kuliira ku mukkuto ng'ate wakkusedda kubanga Allah nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallama yatutegeeza nti okujjuza olubuto ennyo n'omuntu n'abeera nga yeekatankidde nnyo ebyokulya
kimu kubeera nga biviirako endwadde omuntu okubeera nga alumizibwa oba ajja okufuna omugejjo ogujja okumuleetera okulwala sukaali ogujja okumuleetera okulwala pressure. Yagamba nti omuntu ekintu kisinga obubi ku nsi kuno okujjuza kwe kujjuza olubuto, omuntu ne yeekatankira buli kadde ebyokulya kubanga aba yeereetera obuzibu ku mubiri gwe. Yagamba nti singa omuntu abanga alidde ng'endya yalibadde ennungi ng'ateeka okujjuza olubuto, omuntu yalibadde ng'olubuto alukutulamu emirundi 3 nga kimu kyakusatu alina kubeera nga akiteeka mu mmere, ekirala ekimu ekyokusatu ng'alina kukiteeka mu mazzi, ate yerekerewo ekimu ekyokusatu ekirala nga kijja kubeera kya kussizaamu oba kyampewo mwassiza. Allah subhanahu wa ta'ala bw'atutegeeza nti mu kulya n'okunywa n'ebyambalo tewasaanidde kubeerawo budiibuuzi kubanga tayagalira ddala badiibuuzi. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. قل باgambe من حرم أني يزيز abantu okubeera nga beenaanika zinatallahi ebyokwewunda bya Allah allati ebyo akhraja li ibadihi bye yajjira y'abaddu be, engoye ennyirivu, engatto ennyirivu, enkofiira ennungi. Ani yabagamba nti omuntu bw'abyambala nga binyirivu Allah subhanahu wa ta'ala yakigaana, ebyo Allah yabijjirayo eri abaddu be. Wattayibaati min arrizqi, ani yabagamba nti Allah subhanahu wa ta'ala yabagaana okubeera nga mukozesa riziki ezo ezirabika nti nnungi, singa kibeera ekintu nga kirungi ng'obusiraamu bwakikkiriza okubeera ng'okirya oba ng'okinywa oba ng'okikozesa nga kirungi nnyo. Ani yakugamba nti ekyo Allah subhanahu wa ta'ala takikkiriza eri baddu be okubeera nga bakikozesa? Kul bagambe hiya ebyo ebirungi lilladhina amanu fil hayati dunya, ebyo yabitegekera bakkiriza kuno ku bulamu bw'ensi, engoye ennungi, ebyokulya ebirungi, ebyokunywa ebirungi, enju ennungi, entambula ennungi, omukyalo omulungi, ebyo yabitegekera abakkiriza mu bulamu bw'ensi. Khalisatan, yabitegekera abakkiriza ku buno obulamu bw'ensi nga balina okubyeyagaliramu, n'abatakkiriza bwe batyo ku bulamu bw'ensi era babyeyagaliramu. So nga ate ku lunaku lw'ekiyama khalisatan yawma alqiyama bigenda kubeera byabo bakkiriza bokka ku lunaku lw'enkomerero. Abatali bakkiriza tebagenda kufuna ku mukisa gwonna ogweyagalira mu birungi, wabula abakkiriza bokka ku lunaku lw'enkomerero bye balibeera bayagalira mu birungi. Naye nga wano ku duniya abalungi n'ababi bonna balina okukozesa ebintu ebyo kyenkanye. Kadhalika bwe kityo nufassilu al-ayati, bwe tujja tutemaatema amateeka gaffe nga tugannyonnyola eri abantu liqawmi ya'lamun, eri abantu basobole okubeera nga bategeera singa babaagadde okutegeera. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. قل باgambe إنما مزم الدلا حرم ربي الفواحش، الله يزيز مرز wange byonna ebirabika nti bibbe, empisa yonna erabika nti mbisi y'abuntu yagiziiza okubeera nti omuntu agyenyigiramu. Ma zahara minha wa ma batana, kebeerenga ya nkukutu, kebeerenga ya mulwatu, kasa kibeeranga kibi, kibeerenga okireka mu nkukutu nga bw'okireka nga kyalwatu. Wal isma, Allah yagaana okubeera nti omuntu yenyigira mu byonoono. Wal baghya bighayri alhaqqi, n'okulumbagana omuntu ng'omulanze bwereere obanga tolina nsonga yannamaddala ntuufu lwaki obeera ng'omulumbagana. Wa an tushriku billah, Allah yaziiza okubeera nti tumugattako ekintu ekirala kyonna wabula tumusinze yekka. Ma lam yunazzil bihi sultaana, singa Allah yatuziiza okubeera nti tumugattako ekintu ekirala kyonna kyatassaako obujulizi bwannamaddala nti tusaanidde okubeera nga tukisinza nga tukimugattako. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, era Allah yaziiza okubeera nti abantu mwogera ku Katonda nga mumukanyugirira ebintu ebyo mutalinaako kumanya.
ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون ولكل أمة أجل بلشبينا چابانتو چيني چسيري چگري فإذا جاء أجلهم اكسيرا چاوي چيبيرانغا چزي چوكو فكولم بوينسي لا يستأخرون ساعة تولي كوكيري يزبوايو كدكنا ولا يستقدمون ودو كبيرانغا باكونغرايو الساوى بويبيتوسي ngabantu sawa yabwe batukiriddeyo kufa tewaliwo kukeerewa nti banakukeereya ku budde bwe bakugerera era tewaliyo kwongerayo nti oba tewaliyo kutwala ng'obudde tebunnaba kubeera nti butuuka la yastaqdimun tebayinza kubeera nga bakutwala obudde nga tebunnatuuka wala yastakhirun era tebayinza kubeera nga bakeereyamu ng'obudde bubadde butuuse. Allah subhanahu wa ta'ala bamalayika yabakolanga bamanyi ebiseera n'obudde essaawa bw'ebanga etuuse tebasobola kubeera nga bakeereya era okulyazaamaanya okutwala ng'obudde bwo tebunnaggwayo. يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون يا بني آدم بانغم وابانتو إما يأتينكم رسل منكم سنغبان أبابي بابا جد أبابكا abava mu mwenga Allah subhanahu wa ta'ala yabasindise gyemuli yakusuna alaikum ayati nga bagenda okubasomesa amateeka gaffe getubagambye babeere nga bagabasomesa faman ittaqaw yanaabeera ng'atidde Allah n'agoberera amateeka bannabbi ge baleese abavudde mu mmwe wa aslaha n'agezaako okubeera nti alongoosa n'abeera nga embeera ye ne bantu banne n'embeera ye ne Allah we ng'atambulira mu bulongoofu Allah subhanahu wa ta'ala bw'awadde ababaka fala khawfun alayhim abantu ab'ekikeebo tebagenda kubeera nga bafuna okutya nga bava mu nsi muno wala hum yahzanun era tebajja kunakuwala nti Allah subhanahu wa ta'ala abajje mu bulamu bw'ensi tebajja kunakuwalira ebyo bibalese wadde okubeera nga batyo okugenda eri Allah subhanahu wa ta'ala wabula bajja kubeera nga beesunga okusisinkana Allah kubeera nti beetegekera bagenda okubeera nga basasulwa mu ebyo bye baakolerera mu bulamu bw'ensi. والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون والذين كذبوا بآياتنا نيابا بالين بسامتيكا غفي واستكبروا عنها نبغيرغيرا كنت بوبانيني nibageragera ku nti bo baalunkulu tebasaanidde kubeera nga bagoberera ebyo bannabbi be baleese n'ababaka ulaika ashabu nnaari abonno be bagenda okubeera bannannyini muliro abaddala hum fiha khalidun be bagenda okubeera emirembe n'emirembe nga se baakufulumamu. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. فمن أظلم أن يسنغو بلي زمان ممن افترى على الله كذب كسنغو يجويتك كو الله بليمبا أو كذب بآياته يبنى بسامتك غرفا مرقك كسانتك فدير الله أولئك ينالهم نصيبهم أبن بجا كفنو مغابو قوابي كساوا بيريبيتوسي من الكتاب إنغا الله سبحانه وتعالى بيغوتيك مبتبو nga bwe yaguteeka mu kitabo ekyallawhi lmahfuz era nga bwe yaguteeka mu kitabo kino nti anaabeera nga ajeemye anaabeera nga afuna ekibonerezo. Allah subhanahu wa ta'ala bw'atyo bw'agambye nti singa omuntu anaabeera nga ajeemye waliyo ekitabo kyaffe ekyamaledde okubeera nga bwino yakala ne babeera nga bamuwandiikako nti ajja kubeera nga abonerezebwa. Omuntu oyo bw'anaaba yeeyisizza bubi omugabo gwe gujja kuba nga gumukakaseeko nga bwe guli mu kitabo kiri ekyakuŋŋaanya kalonda w'ebintu byonna hatta okutuusa idha jaatuhum rusuluna
bwe balibeeranga abatume baffe bamalayika abo be twateeka ku mulimu gw'okuggyamu emyoyo nga bamaze okutuuka yatawafawnahum nga bazze okubajjamu emyoyo gyabwe. Qaalu bamalayika bagenda kubuuza abantu abo abaali ku nsinga beegyabaata nga bababuuza aina ma kuntum tad'uuna min duunillah, biriwa bye mubadde musinze ebitali Allah subhanahu wa ta'ala ku ssaawa y'okufa omuntu abeera mu ntiisa ey'ekika eky'ekitalo, kubanga bamalayika bamussaako ebibuuzo ebitasobola kubeera nga byanukulwa, ebibuuzo ebizibu ennyo ku sayidi ye, nga bamugamba ggwe abadde yeegyabaata mu bulamu bw'ensi nga towulira amateeka ga Allah, ebibadde bikubuzaabuza biri luddawa by'osinza bikutaase, lubaale waali luddawa, emizimu emisambwa giri luddawa, byonna by'obadde osinza ku bulamu bw'ensi. Qaalu baddamu nga bagamba mu ngeri y'okubeera nti bawanguddwa, ballu anna, ku ssaawa eno tebiyinza kubeera nga birabikako, we tuli wano tebiyinza kujjawo, byadduse dda byatubuzeeko dda. Washahidu, bagenda kwewaako obujulizi ala anfusihim, ku myoyo gyabwe, annahum kaanu kafirin, ddala mbutuufu babadde ku nsi nga bakafiiri olw'okuwakanya amateeka ga Allah n'okugoberera ebintu ebitalina makulu nga nabyo bitonde butonde nga bo, ne babeera nga babisinza ne bibeera nga bibajja ku mulamwa Allah subhanahu wa ta'ala nga bwe yali ayagala. قال ادخلوا في قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون. قال الله سبحانه وتعالى gamba nti udkhulu fi umamin, agenda kubagamba bamalayika bagamba abantu abo abali bamaze okuwaako obujulizi mu ssaawa y'okufa nti mubayingize, udkhulu fi umamin, muyingire mu bibiina ebyabakulembera, amannammwe abaafa nga simunnafa nabo gye bali abali mu kiraasi yammwe, kad khalat min qablikum min aljinni wal insi fi nnaari, abo abaabasookawo nga mwe mubadde temunnaba kubeera nti mubasisinkana, mugende mubasisinkane nga bali mu kika ky'amajinni, nga bali mu kika ky'abantu abaakakasibwako nti bagenda kubeera nga ba mu muliro. Allah subhanahu wa ta'ala abo be yakakasaako okubeera nti baakuyingira muliro, nammwe mugende muyingira omuliro, mujja kubasangayo. Kullama dakhalat umma, buli wonna umma lweribiiranga oba buli gubinja gw'abantu lwe guliyingira omuliro, la'anati ukhtaha, kuno omupya gugendanga kukolimira gunne waagwo gwasookayo. Lwaki gukolimira? Kubanga bano abaliwo olwaleero ebyo ebyababuzaabuza babijjako abo abaasooka okufa. Ku lw'ensonga lwaki bano abaligenda okusembayo okujja bagenda kukolimiranga bali abaabasooka kubeera nti bayingidde mu muliro, kubanga be baabateerawo omusingi, be baabateerawo ebintu eby'ennono bye bagenda banonooza ebyababuzaabuza ne bava ku mulamwa. Hatta idha ddaraku fiiha, okutuusa lwe balibeera nga bonna bamaze okuggweramu, jami'an, bonna bamaze okubeera nga baggweramu Allah baali bayagadde okuyingira omuliro, wal'iyaazu billah. Qalat ukhraahum liulahum, bali abaasookamu bagenda kugamba bano abajja leeti. Qala allazina ukhraahum liulahum, bagenda kugamba ukhraahum liulahum, bano abaasembyeyo bagenda kugamba bali abaasookayo nga babagamba rabbana, ayi katonda waffe, naffe tuzze ne tusangayo abaatusoose, haulai adalluuna, bano bennyini be baatubuza, bano abaatuteerawo omusingi gw'obubuze, nga bano abaakayingira be balumiriza bali abaasookayo mu muliro. Naye Allah subhanahu wa ta'ala agamba bwe balimala okubeera nga babuliddemu bonna bakkalidde, bano abasembiyo bagenda kulumiriza abaabasookayo nga bagamba rabbana, katonda waffe, haulai adalluuna, bano abaatusoose mu muliro ddala be baatubuza, faatihim adhaban dhifan min annaari, yadde ffenna tuli muliro naye tukusaba obawe ekibonerezo ekyennyongeza, naye ng'ekibonerezo ekyo nakyo kya mu muliro, bafune omuliro ogusinga gwaffe obukambwe. Qaala Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubaddamu nti likullin dhifun, buli omu ayina ennyongeza emumala,
walakin la ta'lamuna nimwe temumanyi madaara ga muliro n'amaanyi gaago mwe temugamanyi naye nze nkakasa nti buli omu ekifo kyalimu kyekyo ekimujaamu ennyongeza gy'alina esinga ya munne era ffe tugimanyi buli omu waali mumativu n'ekyo Allah subhanahu wa ta'ala kyamuwadde. وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم